Aduumira poliisi mu bukiikaddyo bwa Kampala Stephen Tanui afulumizza abavubuka abasoba mu 100 abatendekeddwa mu kkomera ly'ekigo nga bano bagenda kuyambako mu Kuuma University e Makerere mu kaweefube wa poliisi okunnyikiza ebyokwerinda mu ggwanga. Ebadde ey'abasirikale ba Makerere. Abasirikale bakuuma ki? Bakuuma Makerere University. Engeri tulina threats nyingi kati tubale twagala bano bakole refresher. Era basomye ebintu bingi ebikwatagana n'ebbomu, okukuba amasasi, self defense. Abakubirizza obutanywa mwenge nga bali ku mulimu nga kino kinayambako okulwanyisa obulungi obutuju. Omusirikale entuufu tekolagana ne mwenge, omutamiivu tasobola kukuuma ekifo. Akulira abakozi ku University Makerere Mary Twesikara akakasizza abafulumye era bw'atyo n'abakwasa amabaluwa agabakakasa ku mirimu gyabwe. Abakubiriza okubeera abagumiikiriza era bakole n'omutima gumu. Basaba obutabeera batamiivu, okubeera n'empisa, okuyamba Makerere okukuuma security. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.